the first of its own. The amidst everything, with the Pijamujuma. So, Asabe Allah, Ashkari Mubaraka, Erevena Visavi Mungwatumani. Tuli mu diaspora, Matine Vizibuwaka. Nina community groups zendimu za Wasilamu in Boston, Neptune Garamu America. Na ye, when I read the threads, mu messages abo, ndaba, ewafe tusu hide wonyo. It's very good. Ntituru wana wano, tutambuza umma ya Mungu. Na ye, tuwan, chike saati, tusonde masiji tujizimbe butambala, encharu waboga zimbe wote. Chike saati, tuzimbe masiji de makindi. So, as we are pushing for the Ummah, namely Mujia Allah, to be the Nemo struggle, to be the Sayyidino Amazima, to be the Nemo struggle, the Sidamu, Nemba Bulideko, for our sins of Tugunzi, or Kumanabu Gamsevet. Our Sidamu, what you did, Makomera, why is the Sango Bona? Bashe, Avakuidu Amasasi. Mubalaji. Abasajja abamani. Umegenda gazi weti. Abasajja abasibidwa ba imamu ba sheyi. Bali makomera ba vundu. E Uganda. Uwa kwa mtu wa masasi baga. Abasilamu wa weto lodewo. Musoke munduke mchalo mwe kweke. Leave the village. Leave the space. Kubanga uwa kusanga nature. Kwa wade kwe ya poti. Ne mkulu wanginga. Ye uliwa itanganze. Nga basoko extra check. Nangamba utasale kuchidevu wano wagenda kuwa za paka kuhuida uvi. But what am I saying? Ntifitula viwanyo. Si mu Amerika, si Uganda. So, wetufu na space ya fe. Utusogulu ukuluwani wetu kuse struggle. Tuongele mu amani. Tukali nyu mbude wa Museveni. Chiruji nyoba imamu bafaba singa abamu bafudeo nga babio gira kiri genda mase waka. Nyoba tagenze direct. Nengi rafu nyonyo lenso mbaza struggle. Era shei, okusibe nyamanu jawano, sebo. You are one in a million. Aba mtu babazi invite, nebata jia. Neba gamba, baja kundi kodinga kubutani. Ngani movie nitu ya Bobby Wine. Babi tani Bobby Wine. Nenga vini nitu ya Uganda. Ya Uganda. So, ovoi ino musiramu ya sigade, next conversion, please. Call them through. Tuvere na finger. No, we are in the space. Ngana fikatu kuri anti we tuli. Shei Abu Bakar, tu alo kisa guno kweva zenyo. Kula nje ofisiza wa kande. Mwenye alo kisa za mtuma ya lero. Ya conversion yake. I know tuwa de tuwa gira. Na ye la wena kugama tina we njuma ya fe conversion. Wabeda responsive. Nogamba inshallah nja kubeda o. Tukwebaza nyira nga mwami ya Jamiru wagambye nti si basheyi wonna nti basobola okukola ekintu nga kino. Ate munaye oluusi twennyamira nnyo okulaba nga basheyi si baffe abamu embeera gye tulaba abasiraamu gye bayisibwamu Uganda ng'abamu beekulumesezaku nakyemalira. Kitumalamu amaanyi kubanga nga ddala twandibadde tukwatira wamu ebigenda maaso tubiraba. Nabo ne bateeka eddoboozi kubanga balina eddoboozi ddala eddene esobola okubeera nga lirwanyise olwanakyemalira. Waliwo batugamba nti mu busiraamu ekintu bwe kibanga kyennyamiza bw'obanga tolina emmaanyi malo kikwatako n'okijjawo waakiri kyogereko. Bw'oba n'emmaanyi tolina emala ekyogerako waakiri kikyawe. Ffe tulaba nga n'okukikwatako abantu abamu tebasobola n'okukyogerako batya. Ate n'okukyawa ne batakikyawa. Ndaba nga waakiri mu ebyo ebisatu twandibadde tujja mu waakiri ekintu ekimu. Naye nga tukwebaza nnyo webale kujja kutulidinga mu eno swala. Era tweyama nti buli conversion tujja kubeera nga tutegeka ejjuma. Tubeere nabe visible ng'abasiraamu kubanga ddala mu struggle abasiraamu mwetuli era twagala enkyukakyuka. Twagala enkyukakyuka ganda yaffe ekyuke. N'obusiraamu kubanga n'obusiraamu bunyigirizibwa nnyo e Uganda.
basheisi bafibabelewo nga tebatulugunyizibwa tulaba babatta ne watabawo ripoti yo nefuluma kwega okubeera omusiraamu musango mu Uganda yaffe naye twagala tusaba nti mutukwatireko tulwanire wamu tulabe nga tutereza obusiraamu era tutereze ne Uganda yonna tebigenda kuba bingi wabula okwebaza kwabwe kunene kugenda wa mukyala Lairo mukyala Lairo oyo tetumulaba bulabibwa tulina haraka zaffe zetukoleeyo naye mukyala akubuuza nga tuzina bereti ateekako akakaaya ke naye naateekako nekyakolaki kyalwanirira era ye waatuula ne bwaba tanyitadde ebola zimebeerawo wano mu nsawo ki ekiri mu kyo nti kyekimu kwegamba akuba saidi ne saidi nga ajjukiza abasiraamu obuvunaanyizibwa bwabwe nga muganda wange Jamiru bw'akyogedde ekyamazima tulirwaneko bino naye ebira jihadi jihadi si jihadi ziriza okulumba mu nnumba ya eyaliwo zaakola kizaggwa kati twasigaza jihadi nafsi na jihadi eyo eyempisa eya bulijjo eyokubuulira abantu oba talina kyakulwanyisa kinene kyogenda okukwata oŋŋambye naakyemalira Laira kyakoze ekyokuteeka kakakofiira n'okujjukiza abasiraamu nga muganda Jamiru bw'akyogedde eyo naye ba jihadi ambasada w'abasiraamu wawangaalira okubabamba ekyamazima tuviimu akatingo era tumanyi tujja kuddayo era tulinayo abantu baffe naki naye ebbanga litunaamalanga obutengo butuyitiridde omusajja kyekyo awo atwagala ng'akwata shehe ng'amujja mu maka nga n'abaana balaba nga tamutaddeku yadde empingo ngamukuba amasasi nekyo kiggweeraawo bwetyo bwe tunaabeera